science na teknolojia. Wale chilohozi zako nti Facebook. Oba osobola okusinziira ku mutimbagano mugatta bantu n'osobola okuwuliziganya n'ebyuma byonna ebikozesa amasannyalaze mu makaago. Tutunuulidde enkola endala emanyiddwa nga Home Automation System ekoleddwa John Galiwango, omuyizi ku International University of East Africa. Ekyenjawulo ekirimu eno system, nsobola controlling eno system nga nkozesa website, nga nsobola okukozesa Facebook, nga buli kimu nga wonna weeni ngezaako okukola ekintu kino nga nikeesi obadde olina by'okola. Nila inyumba yobo so chatinga na yu. Zio kupa masanya zigageze, wila bila ketala, kati wano, bilichimu chiba chikuli mungalo, kusimu yu ni laptop, oba iPad, bilichimu chiba kusimu yu, mbo so chiraba, nusobolo kubijako, wana woli, woli Kenya, woli Uganda, woli Kabale, woli anywhere, so kubanga bilichimu chijako ngoli, woli wana woli. Eno system, ekozesa kibaita GSM, nga tuteekamu SIM card naye data gwekozesa yinza n'okozesa 10 MB okumala omwezi. Tulina ne microcontrollers tuteekamu ze tuprogramminga, ebyo byonna biri mu software part. Naye nga eno system yakolebwa okuba nti esooka okujjukiza nga oli wonna w'oli. Okay. Science ne teknolojia.